Wadde abavubuka abeeyisa aba Jema Revolutionary Command Council balese ekitebe kya Jema Emmengo bakitaddeko kufulu tekirobedde bakulu abalondebwa okuddamu okukakalabya emirimu gy'ekibiina. Ssenkagale w'ekibiina kino Asumani Basalirwa wamu ne ssentebe w'ekibiina kyabwe Muhammad Kibirige Mayanja basobodde okuyingira awatali kuwakanyizibwa kwonna. Bano bategeezezza nga bwe baagala okuyita mu kuteesa okumalawo obutakkaanya n'abavubuka ababadde beddiza ekitebe. Tukkaanyiza nti wagenda kubeerawo akakiiko ak'enjawulo. Akakiiko kano nga kakulemberwa Mwami Reverend Santos Okema eyali founding chairman w'ekibiina kino, ng'akakiiko ako kagenda kukunoonyereza ku mbeera eyavuddeko ebyabadde wano jjo okubeerawo. Abakulembera bagamba nti wadde waliwo obuzibu nabo bwe bamanyi, naye abavubuka ekkubo lye bakozesezza ne batuuka n'okuwamba ekitebe lyabadde kyamu. Jema kibiina ekimanyikiddwa mu mateeka ga Uganda. Kikolera wansi wa ssemateeka wa Uganda, naye ate nakyo ng'ekibiina kiina ssemateeka owaakyo nga amateeka bwe galambika. N'olwekyo we wabeerawo omuntu yenna ayagala obukulembeze, ssemateeka wa Jema alambika bulungi engeri obukulembeze gye babufunamu. Ensonga nnyingi ezaatabudde abavubuka omuli ekibiina kyabwe okulema okuzimba abantu nekisalawo ky'okuwagiranga abasimbiddwawo ebibiina ebirala ebivuganya. Kyokka kino tekibalobedde kulangirira nga bwe bagenda okubissaamu engatto boolekera e Busia okulaba nga bakuuma akawulu kaddewo Hasibu Njuki nga ne Lord Mayor naye olugendo alwegasseeko. Kyokka balaze okutya nti engeri akakiiko k'ebyokulonda gye kakuttemu ensonga z'enkalala z'abalonzi zandiviirako akalulu okubbibwa. Mugambe lijja kukitereeza nafaayo.